Guys, ebyadda love teriyo wallahi love teriyo toina okakasa eno enezairo nga besubiza ensi neggulu nga besubiza abaana bano nga beyagala ebyaddala nga tumanyi bana banti bali ekyawa ne bannaye buno budde Henule bena byasubiza nga Zaira ali mbisubiza Gianina era ne proposal dede proposal zalumye dda nenga bana Kongs Henule ne Gianina tubagaliza buwangazi ate tubagaliza muzale n'abaana okitegeera mutukiriza ebisuubizo byammwe muvembi okwekyawa okitegeera enuleterera abaana boyita musiruguudo toyita mbayite ssebo okitegeera va mu ebiri toyita mbayite bono omwana genda beera naye tokisussa naye nga bana Kongs ffe tubagaliza buwangazi okategedde mwe Blue Family muliwa laba no bano bebase tuli eno mu proposal tuli eno zi proposal zituuba egesa Henry ngambi egesa Henry a propose nze mwana muwala Gianina muli eno mwebase muzukuke mweraliikirire naye ekiri mu comment section abaana bataginga Zaira baby okufa obufi ekiri mu comment section abaana bataginga Zaira baby okufa obufi naye congratulations egesa congratulations Gianina egesa Henry mukadde waffe mwebale nnyo butatyobola kitiibwa ky'abasajja mwe baana mwe proposal nga zifuuse proposal we having weddings to attend ate mulowooza Henry tata propose nze Gianina ngamba ono Henry mumumanyi munange yafuna girlfriend anti Gianina kawala kali awo kato kalungi amutaddeko akaweta n'amugamba will you marry me nali manyi byakusaaga abaana beeyagalira ddala banange congratulations to you Gianina and congratulations to Henry Henry ye musajja he's a good boy omulaba nti he's principled and he's a man of his words tubagaliza bulungi ne holiday obegwako di ensubi olugambo kati laba Henry egesa awadde Gianina akaweta bali ano mu swing will you be mine choka sinache manyi bino byatuseewo ddi bannange bana eno tiimu yo obeno kapo yegenda itibwe etya simanyi Henry egesa okopa millionaire's girlfriend naye nga Kongs tubagaliza kisinga ye era wakunyiza ng'omukyawa nga tufuna omulala bamami bakyaliyo bangi kuneno ku media kibalume naye nga Kongs darling webale kutuuka ku buwanguzi